Tuliku Uganda lifestyle. Mwema ninyo kubanga mtu kubelida amanya zewa so Emmanuel. Uganda lifestyle yuwe kasira week. Tuwako nechi tundu tundu. Obaka tundu. Nga Yesu mto atulunga niza kumusunga. Zeze njao. Ziba zikena maso mikuanga. Mundaba ye dini. Ini a religious perspective. Mwetu bila bila. Dini. Kubanga dini. Ye tukuma kumanda tunyonyola chini chini Yesu mtono msajja mlaguzi wona wosinzi kwangu ine bizu akukula problem zizo nazo kwa chi zolina kuziro msambu 5 msambu 38 nkaga mu 8 Yesu mto obo mtu useko direct live and clear via WhatsApp ne babu 10 osoba ho bya ne nana boboyi asinzira ku Lord's Embassy church deliveries Church wali extintari okubanga atukwa sabenza ebintu bino byonna amanya nze wasomene nkwali za tata amina obulambu gamaki bulambu lonji oli bulonji nabivako kubuyita okwekabira buli saa tibubibubibubi obulamu bulonji bulonji twali kibi twali kiganye twali kiganye wiki kutambula data wiki badimu binji naye tulabye ekisa era kye kituyisaawo kye kirwaki ngambye ennungi buli kimu kibadde kirungi era mbalaba muli bize ku Ugandan lifestyle buli kamu mukamanyi buli kamu buli wamu mubayo I don't know how you make it. You make it because it's our work. My God. Whenever you build a media house, yes, the work is of a media house. And that's why your people now really trust your channel. You are updated. Consistency. You have to make sure everywhere you go. Sure. Yes. Music. Music. Yes. Yes, we Kenya afunya obuzibu na abane Kenya government. Ono muzungu. Omuzungu. Job. Yeah. Okay. Bamrutu in charge. Kulina tuvudao bijogera ku nsonga za ite kisira ni kire bantu. Abantu banje bayo se na kuzuna. Kyeda bokas. Kyeda kisukiri. Kino koma. Omuntu agana abona abone nyura itirira. Omuntu abona. Yes. Yakola ku government seno. Kujja ku tukira to chao nga ko mulunga. Okay. Oh, mkama atuyambi. Yeah, we are together. Yes. Kakati, what mimi kwa fresh daddy, fresh daddy. Maya imba mazike no fresh daddy, mulira. Mulira. Simu maji nenze mulira. Leo kwa antu walo mkisa. Kwa mundaba, edini. Yes. Yes. Mkisa juyo. Briefly, okuja kwe. Kunyonyole. Nyonyola mko katu. Okuja kwe. Yes. Mkisa juyo ya zaro mwana kwa fresh kid. Fresh kid na datifu kile chisimu. Mwiyo mmanyi. Mwiyo mmanyi, mmanyi. Kaditata, chodi ya balamu wano, wano mimi kwa takalifa ganaga. Ndoza mramu echu nyusi. Nani, fresh kid, fresh daddy. Matato mmanyi, jantu kereko mstudio. Kwa imo olu imba maziki. Mwanyo ansimi, ngevi okusaka. Mwanyo tufuki bechisimu. Mburi wamu maziki. Buli mwafu dione version yeji kumusaji yoyo. Tato ugenda kukwa bambu ywa mwa kanya. Tuwachi tato uimba. Ukuimba kuzo solo chi umuana. Na kutu useko da. Manyi kamera zange tezirwa. Ya ukweto chumusaji yoyo musensule. Ya gara nkore. Ya gara tuitile wakubanga ndapa wanje woku itile. Ya gara tuitile kukubwangazi wa musaji yoyo. Ndo mwage duwa kwa menji. No kuja kwegata kumutabaniwe. Kukuja kwegata kumutabaniwe kizigena nako. Nze nga Yesu muto nkiriziganya nako era baba ndaba ali kumulamwa kata akitwale okuva gyendi ali kumulamwa olw'ensonga zino ssatu okujja kwa Yesu Kristo mu nsi anti tuli ku version ya dini okujja kujigatana yensi tetulakingeza ko bimaringa balema to kuntwala nyonga wa oweri okujja kwa Yesu mu nsi tekutegeeza nti abaze yajja kulyawo taata we nkwata bulungi mulundi guno taata ku mwana ngamba fresh daddy yaze naye luli mwana yajja kulyawo taata we tewale yajja kulyawo tengezako kunyonyola nengezako kulaga nti walo interchange awo nti Yesu yali mwana yajja mulundi guno taata yaze na asango omwana kakati ngeza ko kitabulirawo nti okujja kwa Yesu ku nsi tukiraba bulungi nti tekwayina kakwati na kulyawo katonda
Katonda Kitaffe. Yes. Tata we. Mm. Wabula kwanyweza bunyweza. Mm. Abantu abali tebamanyi Katonda yeah. ne bongera okumumanya. Kadde mwako. Ah baluddewo kiraba. Abantu abali tebamanyi Katonda. Yes. Kwa ensi yonna ekimanyi. Mm. Nti lero tumanyi Katonda mm. ku lwa Yesu Kristo, okulwo okujja kwa Yesu Kristo. Mm. Okujja kwa Kristo kwatubikulanya amaaso. Kati okujja kwa fresh daddy yes. kubikudde ensa amaaso mm. te kitone kyo mwana kya ddala kivina we kisibuka webale nnyo kwa bamanyira mm-hmm. bamanyira empola bamumanyira empola kubanga fresh kid si yezara fresh kid is made by fresh but the father can't be made nakuchengire no, sebo mm. so abatulaba munsi abamuvumirira mm. tebategera kyebaliko eranze sigendera kubanu wagon mm. abantu abasinga munsi bagoberera bugoberezi mm. bunu bakubedulira yakuba noli nena kuba yes, buliwo ulira kerere togenda yo wafu abantu bategera abasinga kubenduru tebasoka fumitiriza twagedde bigabo bingi ku fresh daddy wotogera musonga za bunabbi ate zino zibereze zisemba yo sadisi dawo kuna omulama kwa fresh daddy mkomire ero mm. abantu bayino kitegera nti yeah. fresh kid was made fresh kid was made ne yamukola tumumanyi ni paul mutabazi fresh daddy kakati bobango oligo batema kama tabi lwachi tabi litufu lwachi tabi litufuki dechizivu lwachi omuti gubafuki dechizivu atenga yavamu ate tabi lino hey. lwachi munyomo omuti lwachi munyomo omuti tulaba nti there's a problem there there is a weakness there tuino kwebaza nti tabi libadde lyava ku muti lyandi badde likala fresh kid kandi kaze njogera mazima kino mm. teyandi wumye ngabo bwe muwadde musubira mm. okumala emyaka 10 mm. kubanga bagaseke ebintu bina kusoma kwe mm. bagatake ebintu abantu bano balaba sikusitula eddaala mm. bakuambusa ne bakukiriza wanzi mm. wololo fresh kid yakikubye wololo fresh kid taina kyali mm. ata taina kyali na akikuba mm. fresh kid nata chikuba mm. lwachi etabi yeiva ku muti likala ngeza ko kulagensi mm. nti fresh kid mutata we mm. aja kuwangala tata nga wali awo abugirizo ate tata taze kulya omwana tata ze kunyweza omwana mu kitoneche kwa presence ya fresh daddy mm. music industry mm. yongera kuma kuma omwana asigala nga wali eyongera okulaga abantu nti omwana ono si mwana Mm. Ekitone ekiri mu mwana kikulu nnyo okusinga ku mwana China wechiva ate kikulu mm. nga emyaka gye mm. fresh daddy gyalimu okay. Ekitone ekiri ku mwana mm. kikulu nnyo nga emyaka gya fresh daddy ekitone kya fresh kid yanga kikulu nnyo nga kya kazende kikulu nnyo nga emyaka gya kazende we nga bo muyise kazende so abantu kati njagala kulagawo nti bafunye waluwa abantu abafunye confidence yeah. nenga nabo tebamanyi bafunye confidence ku fresh kid mm. lwachi kubanga fresh kid tata wa fresh kid okuyingira mu bintu bino mm. ajewe kifanani kya obuto wa fresh kid mu maso g'abantu fresh kid nafu ko mukuru kati batandise n'okuwakanira fresh kid ng'omuntu omukuru tolaba nti fresh kid kati abalina mm. Na umankula wa. Kati umusajyo, as a music industry. Bamba, utichotuchitade, tuchikizwe njana chonti, goga. Atene chokulala, kampisi yone kano, kwa ugonta ankudeyo. Kika semba yo. Fresh daddy, uba fresh daddy ne fresh kid. Fresh daddy yono, buba andabo, buba mwagara, buba muliko. Tateki duwa kutechi tone chino. Kubanga, singa chita, umwana wa agenda kufana na abana abalala. Singa ava ku music industry omwana wa ajja kubeeranga abaana abalala abalina ekitone oba abalina ekitone era bwe tubalaba ebweru tugamba omwana gundi alina ekitone naye fresh kid tebamubalira mu baana kati taata kasita akkiriza tekirabikangako taata kasita akkiriza nakakkana wansi w'ekitone ky'omwana omwana agulumizibwa taata walinya ku kitone ky'omwana tata kasta agano ku responding na supporting omwana we omwana ekitone ky'omwana kifa katata ino kuwagira omwana o tata ino kuwagira omwana financially chata badde nacho yes. ensi kyetalabye
That fresh dad osanga abadde tayina sente. Abadde nazo abadde tayina osanga emotoka emuguli oguli omwana wa Abraham branding abere manager we. Kyabadde ayina okukola kwe kukakana wansi w'omwana kyakoze mutabazi. Mukusoka. Tata wa fresh kid akakanye wansi w'omwana. Uliriza kyengezako kugamba. Omwana yayina okugenda asige chutex. Sigwe omulimo gwa mutabazi gwe yalina. Kakati omwana mwana yeyino kugenda agobere tata ayige chutekisi omwana abere wansi wa tata. Ne tata bwe yakakana naba muombe fumusabye muombe funyera mu mwagale nyo. Nagenda nakola omwana cheya kyasoseemo kitegeeza akakanye ayisizaawo omwana we. Abazadde batono nnyo abayisaawo abaana abasinga babavuluga. Akakantu kakulu. Omulembe guno fresh dad yomu kwa wasobodde okuwa mwana we platform akakanye nabalaga nti omwana kyakola nange nkiwagira era nkiwagidde nti nayina okuyimba nayimba nakiza n'amakyuba bamukube era nsingamba takita kerere wa kaseera asigale ng'akoka. Yes. Nakukyengera. Aha. So obwangazi bw'omusajja ono bulabawa? Fresh daddy tatekeddwa okuyimba kuwangala. Singo bado mu amagezi ngagwe. Nganze. Fresh daddy totekeddwa okuyimba ngo yagala kuwangala. Yes. Oba okugwancha. Yimba bibyo. Tayimbira mtu yenna. Webale. Period. Ayimbe kiche. Arera tunulira bigambo bino bibiri. Okugwa okuwangala n'obutawangala. Hey. Kubanga si kye kyamutwala. Era bigambo byajja tugamba yimba bibyo. Yimba bibyo. Yimba kwesa nyusa. Yimba omwana wabeewo aberenga bamulabira ku level ya abasajja abakulu. Ayimbe kubera supportive eri omwana. Kubanga kye kyokka kyasobola okuwa omwana we. Omanyi nti lero abantu abo benyini abavuma singa bagamba fresh daddy tunkana ne mwana we fresh kid benyini we batwalayo sente. You understand? Yeah. Tebajira fresh kid yeka. Bajira fresh daddy okulaba nga bwasemba. Era nkukakasa gwe fresh daddy uliwo tunka n'omwana ogenda sembanga. Era toli muwangula. Era nga ekyekyenjagala obeerenga nange nkulagudeko. Era kisagala oyite ku mwana wo ku kitone. Era ekyo kyolina okubeera olina okuva mabega. Era nkukakasa tolina kitone ekigenda kusuka ku kyamwana wo. Era nawe kyesabire oleme osukka ku kyomwana wo newankubadde olina potential ekubba ekyomwana wo. Naye nsaba okuba ennyimba ezitaliyo. Abere wansi w'omwana kyekikufuula daddy. Tebabuddamu. Yes. Twabadde Kenya. Omukulu Michael Job. Omuzungu oyo. Omuzungu. Kenya eyo. Yes. Pastor Lukayo. Naamulondayo. Najja ng'ayita mu streets. Naagamba abantu nti Yesu akoze ki? Yesu akomyeyo. Era abantu ne bafuutuka buli omu gye yabadde. Balabe Yesu. Akomyeyo. Era abadde Kenya n'ogamanyi. Endongo n'etabuka. Okusaba ne kutabuka. Abantu balaba Yesu Michael Job. What is your take? Ekyo okusookera ddala bo kibanga kituufu. Ntandikidde awo. Bwe kibanga kituufu nti baagambye. Mmanyi mmwe aba media. Nabe mufuna bufunyi information. Nti abadde yeeyita Yesu. Bwe kibanga kituufu tukitwalire awo nti kiba tekikyamu. Kubanga ffenna tukimanyi. Teri Yesu mu nsi. Oso wakiri gamba nti gwe Jesus erinnya. Jesus Navas abasamba omupiira. Ne togamba nti gwe oli kati nga nze Yesu muto era bulijjo njukiza abantu ndi muddu wa Yesu Kristo. Osanga waliwo awulira erinnya Yesu navaayo gy'abadde agendedde mu ssabo n'akomawo n'agamba Yesu muto yayogera kampuuliza agamba ki. Naye all together katugende kuono Michael Job. Okumugoba e Kenya. Soko eneo nagara kyangoba. Kino kiteekawo abantu because tubanga omuntu asobola okuva eri omusumba omulamba ngaggwa katugambe Yesu muto kati gwe Lukayo. N'otugamba nti Yesu wuyo. Esi nekugoberera. Kino kiteekawo abantu.
ne omanyi lero buchompa interview eno yo siji nyinzo obutakwatagana n'obubaka ne message yo kubanga waliwo kyesikiriza mutima gwange sikiriza boba nti waliwo pastor omutume bulungi lukawa aine kanisa nene ngamwe mumanyi asolo vayo na agamba nti ono ye Yesu lukawa yakwata omusajja ku street na kula ku church bila bia kugamba zebira mauli mbani gambia mbani story mbani gazi kwa YouTube kwa bibi sasanya ila ni watamula nga bede chi yes andi geza kwa katokula ganti goya gala mkula gie changi ato sige na gina kuchicho chechimfula chino oba kutula wano kati inti techisoboka kubanga inti pasa ya imire na agama ntono Yesu mwana wa Maria apana tuchiveke chono chivako abantu bano bola ba baina fitina baina kubanga batambuza olugambo olukyamu baina fitina naye tekisoboka nti oli yasituka n'agamba ono ye Yesu mwana wa Maria nga yayita wangaka kwega mufuze togabeti yakola stage play yeah, stage play nga asika bantu okulagaja sekifaanani naye ebirala tubitwale nti wolokoso omukulu ono kati abantu okubanga basituka ne baresponding nga tubatukaga kati my main point was abantu okubanga basituka ne baresponding to the call kitegeeza ati corresponding to the call neba jjajali it was positive in the badenchi wagira bajene mu Uganda singa badaso ola yandi badde Michael Job wagira je kone wangi na izani badajja lwachi kubanga ensi wetu se yakukanika bukanisa okay usange kanisa ange judde nge menyirira nenda tingatiri mu muntu ngo ino kuwa ko chokola oboleta ngabugambe fresh daddy ne bali okabajja kati lwachi ndeta fresh daddy ne sirete omuntu afana namuko ku Yesu Nemba gamba ndi nesi yono Yesu yenyini. Portrayinga Yesu. Wabula portrayinga Yesu. Okay. Obutegera chengamba. Kufuna. So si chibi abantu okujanga bamunonya bajanga bajjajali nga baloza ye Yesu we batuka baba wobu bako obutofu. Kandi kata feritwali nze. Kyo na mateka. Eke. Ete baba sibula. Che kirungi kyo kubanga banonyereza kati banonyereza ekitufu. Tebanonyereza. Era bamugaya weti kogende. Tebanonyereza era nkutira buli aliye yongo kola mu authority okunonyereza ensonga nkuru. Police ndoze ekyo kimisingo kola. Sejo mugo ogukunga ajanya misinde Kenya. Te kichamu basoke banonyereze musajjo ya ina kya badayo ngere ko kanisa. Okay. Lwakubanti line ja badaji deke bade so tricky. Inti abamutegera bade bayino mutegera bulungi. Be abeddini yoyo lukawa badamutegera. Na abalala abatono tono. Na teke, ikangami ni mudi ni muli mu politics. Osanga uruka tabasumba banyize, ngabala abantu badukeyi. Wanya abantu bense no fe tufa chetulabidako. Kati abakatoliki bayina ebibumbe byabwe, kye enge ebijukizo. Obo kitagira point yange. Bagenda ne bajukirira abo. Kati no msajjo ono babanga ze, bomulaba bwati no wekanga, ndida afana na Yesu. It's like ekijukizo jebali. I think they needed to have thought twice and okunonyereza ako ne batagobo musajjona ina kya bada yongera ku kanisa wewa esonsonga Yesu muto kuva ku Lord's Embassy Deliverance Church ekitintale abazi wanga tutusa kwa kasera ke kuzio musangu tano musangu asatu munana asatu munana ngaga munana omunonya ako ebigambo bya magezi ngabino nabigamba ku simu 111 obane meeting kwa poet mesema mkoze ku church ya musika no office oba ku kifo kyonna ne musoko ako kimu kwa kikwa saganya edino kwa kwa mugenda ndugenda maso Yesu muto onakulanya abantu ogere ku nsonga ya kisirani ya kisirani kisirani okulemererwa nokugwa mu amanyi abantu bagane babera ko gama kisirani ekiyitiridde nnyo too much too much chowe twandise double cast mu bufunze kubanga kati yo dakika zo ku ezempeo ziba ntono wano abantu bali babiri abali ebwereyo waluwe yasirana noyo yasirana nga yasirana muita yasirana kade wayo yasirana ni yasirana nga itamu ni yasirana ka bwanchi demo waluwe yasirana ne yasirana Eyasirana gwaite yasirana Tsigeza bali bantu babiri ono yasirana oyo abali obulungi bamuyita yasirana
Katinone ya sirana, inakuwa ite ya sirana. Inakuwa la watari ubi. Aliobu ubi webale, it's called double curse. Oya inechi sirani cha mirundi ya hiviri. So katabobe banta babidi, abasirana, abali yewele ya bandaba. Walu ya sirana, ninga afuna yo. Ni walu, buli wagenda, wagenda, takwasa. Jangaroju. Oyo, kali ulo, ulero katusome so, yo wike jatu jagenda kuhuli. Gani ya sirana, mwite ya sirana. Chisirani. By the way, nsibuli jo, nenjili zaba pasti, zisinga, nezaba nabi. Zinzo kumutu na mune yangu, ruarero. Kwa wange biyange, vila nangabu obimanyi. Imanyi. Biyo FAW bea, dala. Reality, ula mwantuka mwela. Reality. Omuntu ya sirana, nga, ya sirana mwita, ya sirana. Ya sirana mita chisirani. Ya sirana, ayito uli chisirani. Tunebo ayita wano ya tusige chisirani. Omuntu ya li special. Why and how? Omuntu oyo njagala kutegeza nti ekisirani ekyo tekyamalaga ekisirani kya leveyo tekimalaga gakugendako teri muloga kuloga to that extent omuloga asola kusiranya tasola kusiranya to a point of becoming ekisirani eri abasirani yes eri abasirani kyengeza kalina oli kisirani eri kisirani ya koma kulo gabulozi oberengo siranya wachi kakati wachi tuulira nti waluwo abasirana gwe bayita eyasirana kubanga waluwo abali mu mbeera eyo enzibu eyo ensonga yino abantu abo abasiranira ddala ngabo ngambye nungamyawo bayina akakwate for example ng'omusajja ali mu Bible gwe bayita Simon Peter mu kitabo kya Yokana abiri mu emu esula eyokusatu ya tumulaba ng'akwata ebyennyanja agenda ku okuvubwa omulundi ogwokubiri nga Kristo azuukidde naye jjukira akaseera ko Kristo yatera nabakubeeraga yatera nabakuba okuddamu kutambula nabo so yagenda ne bane just bavube nakumonga takwasizza Kristo bwe yamulaba bwe yajja n'ayimirira ku showers n'ababuuza mukwasizaayo yabalabikira mu kifaananyi kirala tebamutegeera n'abagamba ne bamugamba tetukwasizaayo ani ayogera Peter eyali abaddeko eyali avubyeko nga Yesu Kristo waali nga eyali ayitiddwako bwe yali ayitibwa nga yali asiraana pointi ngojifuna yali Yesu yabasi yasanga Peter nga yasiraana nga yasiraana nga takwasa nga takwasa yes naye na mugamba damosule nakwasa ebiseera byonga bakyatambula Kristo avaawo bwati ekisirani kyeraga nti bana kitegeeza eyo nzibu nnyo olaba otambula n'omulokozi n'otalokolebwa ekisirani ekyo kizibu nnyo Yesu Kristo emyaka esatu n'otakyukako aba ine ekisirani ekikulu ekisusse kiri kyogamba ekisirani kyafu ekisirani ngabo gwa abali mu boti kitufu abali mu lyato naye nabo basirana ku lwondo ate naye nabasirani zaga yes kan ya tuchize mbulamu bwa kwa buli kyo tubiramu ebantu bafe ngoli buli kyateka ko mukono chifa oli special oli wanja ulo nyo omuntu oyo je bali yes ngabo wayime ya god this and this ekimubonya bonya tamanyi kisirani ekyo cheche oba kigamba ki kati ndiwo wano okugamba ki kitegeeza oba ki kigamba kubanga obadde tosoba kitegeera ekisirani kino kikutuma kiri nakyo kikugamba buli eyasirana wa mweno extent kubanga tukimanyi teri muntu katonda gwatayagala to that point nga wamukola ki olinotegeera butegeezi nti ate abasinga okubonaabona ate mukama baayagala ennyo lwaki bwekyogera bwatyo bakyogera bwatyo kubanga waliwo ekyama Katonda abantu ababeera mu bizibu ennyo ayina kyabaagaliza ekinene ennyo. Katonda abantu ababeera mu bizibu ennyo ayina kyabaagaliza ekinene ennyo. Oba kyebayita ekyama. Kyebayita ekyama. Kakati Peter n'alyoka akwasa omulundi guno nga Kristo azuukidde ng'amaze omugamba ekyama. Bwe yamala okuvaayo nga takutte n'ababuuza nga Kristo azuukidde n'ababuuza mukwasizaayo nti tetukwasiza nga luli olwasooka n'amugamba kati suula ku sayidi eno eyo sayidi gye yamulaga kyekyali ekyama kya Peter ku ddyo suula ku luuyi olwa ddyo
onakwasa ya kwase byenyanya. So Peter Bible yonate yaddamu kuogera ku Peter obuta kwasa. So chengamba katondo rusa ina abantu ayina tuina abantu abiri munsi. Omuntu asoka ye muntu ayino kubanga ya alisa ya wa ya gabira ya labirira. Nono gwe balabirira. Yes. Omuntu alabi gwe balabirira sayona afuna. Omuntu ayino kuwa ebizibu bibiba bingi. Lwaki entendekero ya military yawukana nnyo n'entendekero ya police. Katuno omuntu alina okugaba katonda alina omutwala amulage goldi wali n'amuyigiza bamusima si kyangu. So alina omuyigiza mu process awe tugambira yasirana nnyo yasirana nnyo ne bwafuna nga kumpi kumpi mukama goldi ajongerayo wansi kwanga ayagala akubuke nnyo ayikule asobola okusera nga agabirira nti ne woba enkyafu nnyo obuzibu nti goldi tali kumpi amanye nti ne luli we navunoonya yali wala nnyo. Yes, so omuntu ali ebweru nga your work is to be a distributor. Nga gwe mulimo gwo kugabira oyino kubona abone nnyo kubanga byoyino kuzula byebinje nnyo osoko ngabirira batayida. Yes, Katonda ayogerera mu biroto ayogerera ne mu visions. So mufube nnyo okulaba nti mwe munonya nnyo Katonda ayogerere mu mitwe gyammwe munga mwebase nawe akuwa ekyama kyo abamu ebyama byabwe okulabira bamulekwa gwe tandika ne oba toyina sente ne wakubadde wasirana gwe tandika ojja kulaba nga tubugabiriza tanze okola ki okujja tubagoba. Yes, kati omuntu yasira ne nnya asembayo. Yes, oyinza mu amagezi kyaba asembayo amagezi gali gamu Isaya na mubiri amatuga bere magule Katonda kyaba kugambye okola kyoba okola kubanga kye kyama kyo ekigenda kubulula sente zo. Njagala mugamba nti togwamu maayi togwamu suubi sanyuka busanyusi kubanga ate w'okomye okola nakuwala nesanyulyo weriri eringi. I mean that's how deep your happiness will go. Gy'okomye okuba okuyisibwa obubi n'okubeera nkuwona abona ennyo n'okulaba nti ensi ekomye banno ne batukana okuyita ekisiraani gwe nolukana okufukira ate abasiri ekisiraani gy'ogenda okoma okusanyuka kasitozuula ekyama kyo Katonda kasayogera naawe ya era nonya banaddiini olina kuzuula kyama kyo okusobola okusigala ogenda maaso. Yes, omuntu okuva ku Lord's Embassy Church. Yes. Abantu sasa kile jambo bino bimulide binyuvu. Ari bulide binji nyo kuve de gambi ya music ya video. Tufuna waka ndo waya siku nyo nyo yozi bati. Oja le rugamu labale kya no. Tinyumi ya amu. Kupalita kulamu wafe kuwanga. Life is realistic. Kulamu teo tambuli na kufilmi. Kudamu tambuli ya mbindu ya dala. Zero msambu tano msambu. Asatu munana. Gaga munana. Kusanga. Ye. Lord's Embassy. Church. Kwetuli. You understand? Program ya fee, belonga wadijo. Awa msubscribe yo ku YouTube channel ya Post wa Prophet Johnson Ogula. Yes. Sumuto, Jerry, channel yo. Ewe singa mubisangako. One of them hostinga, nga part of Ugandan lifestyle. Kubanga shitundu kutimu ya fee, kutukwa sanyo mwe. Mwebalinyo. Amen.